Mu ngeri y'okwongera okutumbula ebyobuwangwa wamu n'ennono, essaza lya Ssaabasajja Kabaka ery'ekyaddondo litegese empaka z'okufumba. Nga zino zaakwetabwamu eggombolola 11 ezikola essaza lino. Abafumbi baakuvuganya mu kufumba emmere ng'anda. Era nga nazzikuno enteekateeka y'emmere yabanga nsonga nkulu era bajjajjaffe bakola omulimu gwa ttendo. Mu nteekateeka y'emmere nga kino kye kiwalirizza essaza ly'ekyaddondo. Okutegeka empaka z'okufumba emmere ng'anda era ng'amagombolola 11 agakola essaza lya Kyaddondo. Zaakwetabamu ng'empaka zino zitongozeddwa mu ggombolola y'e Kawempe mitube 5. Omwami wa Ssaabasajja Kabaka mulamulira essaza ly'ekyaddondo Salongo Alhaji Matovu Magandaz Ahmedi. Agambye nti okuteekateeka obubi emmere kye kiviiriddeko endwadde gamba nga kookolo n'endala ekitawaanya bannayuganda ensangi zino. Emmere yafuuka eddagala. Kubanga bw'otoolye tekusobola kubeera mulamu. Kale emmere olw'okuba ddagala tuyina okumanya tuliteekateeka tutya. Era kye kituleese olwaleero tulabe eddagala lyaffe eryo baliteekateeka batya. Ko malwaliro mulabe. Endwadde olwaleero eziri mu mbuto zezisingayo okubeera ennyingi olw'okuteekateeka eddagala lyaffe liri enteekateeka embi. Haji Magandazi yebazizza abeetabye mu nteekateeka eno bw'atyo n'aggulawo empaka z'okufumba mu butongole. Neebaza abateeseteese okufumba naddala abasobodde okwenyigiramu. Bamaama mbeebaza nnyo, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Omumyuka wa Kagoo II Dr. Fiona Kalinda asinzidde ku mbuga y'eggombolola ye Mutuba gumunnangabo n'akubiriza abakyala okuddayo ku nfumba ey'edda olulwe banaasobola okulwanyisa endwadde eziva ku kulya emmere etegekeddwa obubi. Kikulu nnyo okujja ku nnono yaffe kubanga bajjajjaffe engeri gye baateekateekanga emmere tebaalwalanga. Naye mumanyi nti emmere eyinza okubeera eddagala kubanga erimu buli kiriisa kye tulina, naye ate emmere eyinza okuba obutwa kubanga abantu abasinga kati bateekamu ki? Butto. Ate butto akola amasavu ku mutima. Abantu n'olaba nti nno batandise okulwala sukaali, balwala butunuzi, balwala ebintu bingi ng'otadde ne ulcers. Dr. Zaituni Yahya Baboola Mwavu ng'ayakulira obutale n'obusuubuzi mu Kyaddondo alambuludde enteekateeka eno bw'egenda okutambula n'ategeeza nti omuwanguzi wakubukawo ne sseddume y'ente. Lwaki obola bantu twakikoze nga twagala kuddiza kisookera ddala kuddiza abantu baabeeru. Kyakubiri twagala kuzuukusa kubanga mulaba ebirwadde bingi ebiva mu kulya. Twagala abantu bakyuse enfumba bategeere enfumba esobola okukuuma emibiri gyaffe nga miramu. Tuve ku bino ebikopperere, tuve ku bino ebijingirire kubanga twagala obwangu. Omwana omuwala bajja kubanga babyagira. Naye nga ki kye twagala nti tuggyewo enfumba etuleetera endwadde oba etuleetera ebizibu ebimu tudde ku nfumba eyasobola okuwangaaza bajjajja. Mitube 5 Kawempe nga Yesempala Benoni Saako Nalongo Aisha Naziwa basiimye Kaggo n'olukiiko lwe olw'okulowooza ku bantu ba Ssaabasajja Kabaka. Tulina abafumbi ab'enjawulo nga bwe munaalaba nga bwe beenyigidde mulimu guno wetusuubira nti mujja kuvaamu abasatu abanaakiikirira eggombolola ku ssaza era bakumuwona sseddume y'ente. Twali twagala empaka zino ekinyusi kiviireyo mu baana abaffe abavubuka tulabe nti tusobola okuddamu tuzuukusa ennono oboolyawo. Naye oweekitiibwa tekyasobose era bantu bakulu be baavuddeyo naye twebaza Katonda nti baasobodde okuvaayo. Kiyingi Moses Musa yabaddeyo ku lwa Delta TV ya Masukkulumu. Tuli bwato nga tusomesa.